Ky'olaba kye ndaba oba kye ndaba si ky'olaba. Kati ennyonyi baazifuula bugaali. Kati ssente y'omuwi w'omusolo awo w'etuuse. Sooka otunuulire abantu abo. Sooka obeetegereze ombuulire nti mu Uganda bava kitundu kino. Bw'oba omaze okutegeera ekitundu wa gye bava omanye lwaki omuntu omu bw'ati bw'atikkirwa ewaabwe ku kyalo bakiraba nga makula nnyo era ne basalawo bateekemu ne ssente z'omuwi w'omusolo bamutwalire mu nnyonyi. Kiri Uganda. Eno si Zimbabwe, si Zambia, tetuli mu Amerika, mm tuli Uganda. Abo b'olaba Bannayuganda mbu baazaalibwa wano era mbu baana ba wano, be bali mu buyinza bwa wano, be baawamba obuyinza bw'eggwanga Uganda, be baawamba ensi yaffe. Olunaku lwabadde lwa jjo, muwala waabwe oyo n'atikkirwa ddiirigi. Bwe yafunye ddiirigi e Makerere, ndowooza mu kika kyabwe ye yasooseeyo kuba Ebyafaayo biraga abantu bano babadde tebatera kusoma. Babadde beekomera eyo ne balunda ente zaabwe. Kati ndowooza baafunye malayika mu kika, baafunye kabaka mu kika, baafunye omuntu ow'enjawulo mu kika gwe babadde batafunangako. Baatuuse ku kye babadde batafunangako, kye babadde batalabangako nti omwana asoma, omuntu asoma ne bamutikkira. Ate nno ogamba nti okumutikkira mu yunivasite yunivasite naye ate e Makerere ekyo kyababeeredde kya muwendo. Kwe kukwata ensimbi z'omuwi w'omusolo ne baziteeka mu mwana, ne bateeka amafuta mu nnyonyi ne bavuga omwana omu bw'ati mu nnyonyi ppaka eri ewaabwe. Hee, Katonda gy'assa ebigere! Nga bagenze kukola party na kulaga kyalo nti mutulabye twasomye twamaze era n'omulimu nga weeguli sure deal kubanga bwe bawamba ensi yaffe kati buli kye baagala bakikola ku ssente zo ku ssente zange ku musolo gw'owa ku musolo gwempa kuba bano tebalina ssente wabula omusolo ogwange gwe mpaayo n'ogugwo gw'owaayo kwe batoola bo ne beeyagala gwe n'osigala nga weeyaguza lujjo. Kati essente ezaatutte ennyonyi eyo zabadde zisobola okukolamu akantu akatono ku kyalo okwo oba okuteeka eddagala mu ddwaliro ery'ekyalo ekyo abantu ab'awamu ne baganyulwamu oba okutereezaayo essomero limu ku kyalo ekyo oba ne balikolera laboratory oba ne balikolera ekintu kyonna ekiyamba abayizi okusoma obulungi. Ekyalo ne kyeyagala, ekitundu ne kikulaakulana, n'abalala abali ku kyalo ne basobola okusoma ne batuuka waggulu. Naye olw'okuba nti bo si bye bafaako, beefaako bo nga bo, essanyu eryabwe bo nga bo, okweyagala okwabwe bo nga bo, basanyusa myoyo gyabwe, mitima gyabwe, kuba si Bannayuganda, tebaazaalibwa wano, kati tebibakwatako era tebibalya. Bo kye baagala kye beekolera. Mmwe oba muli mu mbeera ki oba muli mu mbeera ki, bo tebibalya, tebibawemula kubanga mmwe muli baddu baabwe. Kati ffe abaddu bino bwe tubiraba tulowooza ki? Ggwe Munnayuganda ali wano osobola okuŋŋamba nti naawe omwana wo bw'anaatikkirwa olunaku olw'enkya oba olwaleero oba jjo onoofuna ssente ezipangisa ennyonyi eno oba eziteeka amafuta mu nnyonyi eno naawe omwana wo omutwale ewammwe mu kyalo olage ensi nti mulaba twasomye ddiirigi mulaba naweeredde gwe ssente ezo onoozifuna era onooziggya wa? Kati manya nti ensimbi zo ze bali mu kuzannyiramu n'olwekyo zibula amaaso, zuukuka, sumulula obwongo, taggulula, lowooza kineneko omanye ekirina okukolebwa twetaase ku bantu bano. Bano abasajja baatuwamba, tuli mu buwambe nze naawe. Ffenna tuli basibe, tuli mu kkomera wano, tewali ali mu kwetaayayaaya kuba bino bye bakola ggwe tosobola kubikola. Singa tubadde tuli mu nsi ey'okwetaayaaya naye bino wandibadde obikola. Ne bw'oba tosobola kubikola manya oli mu busibe, oli mu buwambe. Noolwekyo ggwe olina okwesumulula, ggwe olina okusumulula abaana bo b'ozadde, ggwe olina okusumulula abazzukulu bo basobole okubeera mu Uganda eyeeyagaza, basobole okuba mu nsi ey'eddembe. Basobole okuba mu nsi ey'enkulaakulana, ensi gye beenyumiririzaamu nti wano we waka, ensi mwe baliwangaalira era mwe balikuweeseza ekitiibwa nga bajjukira nti Kitaffe yali musaale okutereeza Uganda efaanane nga bw'eri gye tweyagaliramu. Naye bwe kinaatulema, ensi n'eyongera okwonooneka, n'abaana baffe ne babulako we babeera nga tumaze okuva mu nsi eno, agannyo bajja kuba amalaalo gaffe emiggo, bajja kugayiwako amafuta bookye eŋŋumbagumba zaffe nga batulanga kimu kulagajjalira nsi n'ewaba n'ebbibwa ng'amaaso tutunudde twetuddeko. Kati ggwe ampuliriza, andaba, zuukuka, tosumagira, tandika leero tambula tulumbe tuggyeko nnakyemalira Yoseeri, tuggyeko bano abatemu, bano ababbi. Batono nnyo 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 ate batutya nnyo nnyo nnyo. Bwe tunaayogeza eddoboozi limu nti bba, bajja kufubutuka, tujja kubagoba, byonna bye babbye tujja kubibasuuza era tumalirize nga tubagobye mu nsi yaffe, olwo tugiddemu tugiddaabulule, tugizimbe buggya, tugikole buggya, Uganda esobole okutunyumira, Uganda tusobole okugyagala, Uganda tusobole okugiwoomerwa ffe, abaana baffe, abazzukulu n'abalijja. Ekyo kisoboka ate nga tugenda kukikola. Bino si bya lwali, si bya sudi, si bya kumala budde, si bya kumala mukka, wabula bye by'eddala ddala bye tugenda okukola ffe Bannayuganda singa tuva eyo mu biweeweewe gye tutudde ne tumanya nti buvunaanyizibwa bwaffe okukyusa ensi yaffe okuggyako bano abatemu ne tuteekako ffe abaana enzaalwa za wano abalinamu ensa era be tulina gye tunaabaloopa nti mutabani wa gundi yakoze bw'ati. Kati nno ggwe nange okufugibwa omuntu atalina buwangwa, omuntu atalina gye yava, omuntu eyajja agoba oluuma atufuge atukulembere y'ensonga lwaki obonaabona nange mbonaabona. Fuba okulaba nti omuntu akutte entebe y'eggwanga eno enkasi mwana wa gundi ku kyalo ewammwe omumanyi, mwana wa gundi, wa jjajjaawe gundi, wa ssengaawe gundi era wa kika gundi. Naye abantu be tutamanyi abajja nga bazungira muno, abajja nga banywa malwa, abajja nga bakola ebivve byonna nga batirimbula abantu baffe. Faayo tubaleke batukulembere. Gwe musango omunene gwe tuzzizza era ogutalitusonyiyisa mu nsi eno gye bujja emirembe n'emirembe. Amiina. Muzuukuke.